This is Rock Band Killer Red in the Danger Nti waluo component katilwe mazaku bisiza Juliana nabanga ya muja kutop. One family. Family nti omuyimbi ayagala nyabe le stable nga akuze. Family. Rema ina family nti omwami ye doctor muza era ne Rema. No banga azadde tukongula juletinga Rema and doctor muza. Juliana weyazala wakongula juletinga. Wakongula juletinga Juliana. One person, our Rayman, 1-0. Ba! Two! Uyo kuyimba, wana watabande uchimbi, dewa unachile, machingile, wakasa, wasidam! Ye mizigo, engelige ya andolinga, skando zento, nungo jeke yoku nobe wa Kenzo. Ate ya wakazi wanaba amu wa gira. Ah! Rema ona wambao satu zito baili na mwilu ni baweta. Juliana ya mazemi yake satu waina brandi ya kabi. Yes. Na ya mazemi yake taimba. Echo ino chitega mu consideration. Uganda ye singa habana habato. Kateje miyake satu nga taimba. Uruwa baimbi habana habata watama Juliana. Uwe bali. Bona badawa Rema. Rema yakoze ebintu biri byennyini omuwala omuto by'ayagala okubeera. Abe n'omusajja abe ng'ayagalwa abe n'ennyimba abe ne bafaani n'empisa. Awo nawo ne kibaleega. Kati bw'ogattagattamu nti ate kati Juliana ayitali n'okwongerayo emyaka emirala ekikuba ali lubuto lulala. Ah! Awo kirema ne kiwangula kati Rema ye number one female artist in Uganda. You like, you don't like. Chovola ba neba manejare baketi. Bamutegeka muziri tenti. Ezimala yoku Serena. Rema ye muntu atunda tiketi. Nezigwa osawa musambu. Kwa ya mara ozi Gazaland. Zino zindabu kerake. Di abakaza wa silamu. Abatu unge biara niyo. Mwawino bolu. Nabalabarema. Princess Juliana kutaka. Yadda mchakuna. Yadda mchakuna. Na wabu mwagala nyo inokiriza. Hei. Ateyo kunyimba kuba kati no competing agenda competing nani obwana obuyimba bwana buto nyo buzibu nyo obunaijeria nabukonkalinga didiwa na concentrating achali kubya family waliwe na gambi de family edaza chovola bat Irene namubiru atali ku form singa Juliana because Irene namubiru yazali yawo ale abana bakulu ate bali France. Kati, aili namuru ya soro ukwe kolachi. Ukwe kolabio nabio na zao mbili. Chiliche nagambia bode golzi. Ewa na Juliana katu watanso mbulaba. Atanso furu mwako kubanga haladeo ndoza. Nga zao mbili. Asoro kujam public. Nga ina right bode chi. Golzi. Nere machovola vanga wabado luto. Talaviseko. Aleme kuwa piki cheno ndale yoku vamu shepu. Yoru buto aluzade tomulabieko. Nchi watu labie kurema. Kati wa Amazon duzara. Akumele omu piki cha. Erimu ya gende la. Oleme kuwa amuna sequence muguonge gamba yeye. Ema angaa chuso kufuru ya zara checho basta chivakura. Am I loud and clear. Ndoza nejulia na tewalava kurubuto lue. Oluomu ana. Checho basta chivatuka kukubanga senga kuna golu butolwe. Ebanga lio na wamalo zalo jata niko kompe ya ringa. Before and after. Echo chile tila sito kugwa. Chovola bango bagenda mu mbuto babula. Nadda mshepe lijo mmanji demuwa kwa sindi banaba kapa. Sindi ye mkazi mugumu. Sindi muwa max. Na ya balalabo na nevinka te walaba kurubuto. Aha. Bazala buzaze. Buh. Nanda ngocha mwina mweli pikicha. Amai kili ya King Kongo yichuli. Kavandope. Abana babazukuru kavandope. Mwala wa Alima na Makula. Yaweze zemi yaka satu mwe tano. Umwala nwawele zemi yaka satu mwe tano. Hey. Kati akaka wala nakalabye bwe buno buli ku body goals obuli ya salad de
naye ebyo byonna weerimba era 3-5 okuze biveeko eby'emibiri simanya ekitiiru 19 ekibi ky'ebintu ebyo oyinza ofuka osigala omubiri nga guli 19 naye nga feesi nkadde yes it happens nga wondaba nange omubiri gwange muto nkadduwa nvinga ntambiza sitoke kati ne rechoke alibound ofange ekyo ekintu nti oyinza osigala ng'oli mukakanyavu nti okuuma body goals noterekako wadde akanyama akatracting abasajja mbusimanyi okyagoba body goals at 35 tewali bya body goals bivena kugenda bugenzi ofuna omusajja ozaali you are wasting time simanyi with body goals abawala abali 19, 20, 21 abo bonna reesi y'amaanyi ovuganya genda ofune musajja ozaale mwana owe maama w'omuzzukulu va mu bya body goals simanyi I am still 35 nti yenna APC nedda waliwo bya body goals we bituuka ate woba tukyali muyimbi zaala owe maama w'alimba namakulu omuki omwana babbi okwereegaleega Surprise, Amma. Banna Uganda abali mu ggwanga eri America kambanjulire DJ Farouk omusabatuzi w'enguliko anti ono asabatula n'ebyenda ne bikwetekota yakuba enguliko kiggala n'awulira omuzibe n'alaba n'omulema n'atambula akuba ku mikolo egy'enjawulo omuli egy'amazaalibwa baby shower house party graduation n'emirala kamaala ate nga naawe atesetese ebivulu yakyasinziza ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California era nga n'ebibuga ebirala atuukayo musange ku namba y'essimu plus 7-5-4-5-2-7 ye DJ Farouk kubeyi ensamusamu tokiriza bagenyi bokwebowa Bano beba Biva Organic and Natural Health Products abakulemberamu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo emmere n'ebibala olina ebizimba kunnabaana tozaala infections omuli UTI candida okusiibwa discharge naawe yeetaaga okuboostinga immune system yo ate gwe omwami atamalako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojevaro ku Access Building ate nga bakola okuva ku balaza okutukira ddala ku Sunday gwabetaze bakubire oba bawereze message ku WhatsApp ku namba y'essimu 0752-24-27 beba Biva Organic and Natural Health Products okukuvumula endwadde ez'enjawulo.